Inshallah. Honorable Minister, what the best yasinzo Max is yazavuganya na asinga kunatuka ku ntiko ku Buruda Barazanji Abdul Wahid Butane Kibuli Secondary School. Bali abasose Segana Rafat wajagenda na Abdul Ahmed wajagenda Primary School. Kati Abdul Wahid Butane bwaba kumpi Kibuli Secondary School afune ne laptop olw'okuba muwanguzi mu kategori eyo. N'omulala alina okujja Nakidde Rahma yasinga okuwandika ese nungi esuuta Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama naye waja agenda naye asembere afune tab. Nakidde Rahma asembere. Nakidde Rahma wa tabu walu tabu zao zitugendo gavira neno za abasigati tuja baga vila uvanyuma saga demi saga nenga taka vide kwa mwana mwala girl child katika sina sabo oweko vyogera njaga lila kukurugunizinga Secretary General wa Union of Muslim Council Eastern Central Dr. Haj Haruna Kasangaki tola kusalamu. Era n'okusaba nune onsimire nnyo ba headmaster ab'enjawulo bangi twate na osomero nga chairman wange bayogedde mangi naye mu ngeri enjawulo waliwo abatusebaswa ne zazze Haji Jamil Buwembo headmaster Kakungu Memorial headmaster w'Ekibuli Secondary School headmaster we Kawempeero mukyala baddewo wano Kawempe Muslim Secondary School kinawa bangi naye tubasiime olw'okujumbira nga tubasabye abaana ne batabakotogera ne bajja ne beetaba mu mpaka zino. Without further ado, obutamala nnyo biseera nsaba Honorable Minister obeeko obugambo otugamba n'oluvannyuma Allah akutambuze bulungi mirembe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mu kifo kino n'okuba nti obusiraamu obututumudde mwanyinaze Haji Nsubuga omanyize ndi wa mamba weebale kino ky'okoze ne bahetica mwenna Haji Nsubuga yali kamishona mu education naye bw'ovaayo abamu bavaayo n'awummula nga talina kyalaga weebale kulaga kino kyoli ahe n'obusiraamu n'osigala ng'okyabutadde ku maapu waggulu era nze mbadde nsaba ffenna nga bwe tuli wano obusiraamu tubwongereko tubwongere obususuuta n'obusukulumya amannya n'eddoboozi Hajjati Mesa Kabanda minisita mwe Kampala n'emiriraano bwe twogera emiriraano na wano weewali kubanga ngenda wa Kiso Mpigi ne Mukono ne Kampala District naye nga ndi musanyufu okuba mu kifo kino olwaleero ng'ekituleesete wano si kirala si kuba muziki wabula nga tuzze okutendereza Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam era nga tuzze okulaba nga tupromotinga obusiraamu obusiraamu ffe abasomerako mu masomero gali amalala twanyigirizibwa nnyo era kambeebaze mwenna abataddewo amasomero agali misingi gy'obusiraamu nze nasomera mu Gasente yesi bansomesa naye ngaera onyigirizibwa mu ngeri yo ng'omusiraamu ngaoli byotasobola kukola lwesobola yatuuse oli mu kilaasi ng'olina okubeerayo oba kiseera kya purepu ng'olina okusigala mu purepu kyetwakolanga talawu ya Yesu swala ate nga mugikoze olusi mwekwese nga katika twekweka ate tusaale katukole bwe tuti ekisibo ne kituuka ne baaga mujja kusiiba naye swala teriiwo naye ng'ate enjala ebaluma ne bugisiba nemmere ne baba ne mulya ddaaku naye bamalanga okulya ddaaku awo ne mugaba ba kati sibuli tugisaale kati batukole tutya nga mbeeraawo bwe mutyo naye kati abaana bafunye chance era nsaba abasitusi abaliwo ebiseera bino bongere okwagala obusiraamu tetwabeerangawo naye nga tosobola kukola kyewalibadde okola naye mungu n'atusaasira ne tukula naye ne tuba nga obusiraamu tubwagala
Naye amasomero gano gayambye nnyo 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 ku busiraamu. Era nsaba Supreme Mufti tugongeremu amaanyi. Nsaba abantu bonna balina kapasite esobola okuba nga etukolera ku masomero gano. Batwongeremu, obusiraamu bujja kuba nga tebukyali kyogerwako, wabula ng'obusiraamu bwongedde okuba nga bututumuka bututumusi. Ate abaana basomye sciences, abaana basomye arts, buli kimu bakisomye, baloya tulina bangi, badokitaasi tulina bangi nnyo. Ffe mu paalamenti atusanza dokita. Naye ng'ava Mulago n'ajja, ye imaamu waffe ajja n'atusanza mu paalamenti. Naye ng'ate okiraba kikyali ba tekiriwo kati ebiseera biri eby'emabega. Naye twebaza Mungu nti naffe kati tufunye abantu aboogera nti kati ona mumanyi ku sayidi eno n'ate ne sayidi eno mumanyi. Amasomero agabulingawo ag'abasiraamu edda ng'ate ku sayidi y'oluzungu tegakola ki? Tegagatta. Naye kati musambi ebiri ate ne babeera ng'abaana basomye nnyo ate omwana asomye Quran abeera mugezi nnyo. Bwe tuba tugamba kiri mu history omwana kamalao kasita amala okuyiga Quran ate ogenda okwesanga na bino ebirala bikwata bukwasi kuba obusiraamu si bwangu. Naye nga obwongo busumulukuka mwana n'abeera ng'asobola okusoma n'abeera ng'asobola okuba ng'ategeera byombi n'abitambuliza wamu n'abeera ng'ate omulaba nti mu kilaasi y'abasinga ne bw'avaawo n'agenda ebudde oba egayaza era oyo abeera asaza busaza abeera nga buli kimu akikola ng'akikola ki ng'akyagala. Era neebaza nnyo okuba nti n'abaana n'ennyambala mugikyusizza na buli kimu tiluli wayambalanga sharia ne bagamba ate ono abadde kyoba oba nnaku kyemuluma kati. Naye kati omwana abatali basiraamu kati baga nti kanyambale ku ngoye zammwe. N'olwekyo nze mbeebaza ekituuseewo mu kisayidi yaffe nga abasiraamu. Era nze mbasaba twongere okwagalana ng'abasiraamu, twongere okukwatagana ng'abasiraamu, twongere okwagala eddiini yaffe ng'abasiraamu ne gavumenti yaffe tugyagale ng'abasiraamu. Temufaayo birala byonna, tebasobola kukwera by'oyagala. Naye gwe sooka oyagale gavumenti naye ejja kukola ki? Ejja kwagala. Kubanga ffe gye tuli abasobola okugandi abasiraamu bakoze kino bakino tebakikoze. Era kyenjagalo bagamba bwe mbeera mu hadhara ng'eno mbagamba nti bwe wabaddewo obuzibu bwonna bwonna eriwo obusiraamu era pulezidenti asooka kubuuza nze ti abasiraamu baabadde ki ate ki ekituuseewo era bw'atuuka bw'ati mu kabineeti kati ajja ati kati ng'ekya tugenda mumusinkana agamba nawulidde kirala kino nza kiri kitya. Naye nga naffe ffennyini twongere okuba nga twekkiririzaamu sekendi tubeere nga tumanyi ki twagala eddiini yaffe bino ebirala byonna byonna mpulidde wano nga bagamba mauledi tetuzaagala abamu tebazaagala naye nze awali omusiraamu sibuuza kasoba ng'oli musiraamu ng'osala eswala ttaano zegabuge nti nze nzize oba oli wamusalafu oba oli ki oba oli ki kasita ompita nze mba njaga nti nja kukola ki nja kgenda naye wawo nga nvumiza ebikolwa ebibi abantu abamu bye bakola ng'ate beerimbise mu ki mu busiraamu mbyo ebyo byombi vumirira era sisobola kubyagala. Seka kasanga kyekyakimanyi naye nga neebaza nnyo Voice of Africa ne radio zonna ezikwatagana naffe ne neebaza na zino endala ate nga si zaffe naye ngaate zifulumya puroguraamu zaffe nga Bukedde nga BBS ndabawo puroguraamu zaffe ez'obusiraamu nga nazikola ki nga kweziri ng'ate baali badde bagamba nti abo situjja bakola ki naye ng'ate bwe ndaba mu kisiibo bonna bonna bafulumya puroguraamu zaffe. Kansembyeyo okwebaza abasomesa abasomesa essomero lino ne mwannyinaze Dr. Nsubuga n'abantu bonna basalawo okukola kino ekintu gyagenda mbadde njiwulira naye mutuufu nga situukangawo naye Mungu ampadde chansi ne nzija mpozi ne Haji Buwembo ambaddeko nga nzijukiza nti olina okubeera ku mukolo olina okubeera ku mukolo naye ate yesi wa Maulidi naye ng'atuddewa naye nga obwedda ngamba kati mwannyinaze jangu. N'olwekyo mwebaza kubanga ampise n'enzija wano naye nga nja beetondera nsaba kugenda ku mukolo mulala era nga bwe tugobagana bwe gutyo ayinza okuba nga ate Supreme Mufti w'abadde atenze wenkola ki ate wendaga naye nga sitera kwagala nnyo okupakusa bantu oba kukola ki naye nga nsaba nange mukolagane nange wendi abanja anneetaaga osobola okundaba waliwo Katumba Oluwa ono Muzamiru Katumba wekawo empe eno nze muyita kojja naye nga tukwatagana mu bintu bingi era batonda byosobola okumulaba olwo Dr. Kaamukama tazze naye kati nga bwe tuli wano abagenda okusaala ate kati olaba Katumba Panado n'omulaba nti njagala kulaba jati ofiisi yange yammwe si yange mujje twogere njje tulabe ekyokukola bwabeerawo obuzibu bwonna
wiki eri wabaddewo ekyabadde kituuseewo ng'omuntu bamusibye mu ngeri etabadde entuufu era bantuukiridde n'entuuka yaabwe kikwatako ne tuba nga tetunoonyereza lwaki kyabadde bwe kiti era omwana baamutadde n'olwekyo osaba naye njagala oŋŋamba ebituufu toŋŋamba bikyamu ŋŋamba nti ono baamuwaayiriza ali bwatidde bwati naye omanyi nti abaddeko ekkongo toŋŋamba omanyi nti abaddeko ekira kyakola toŋŋamba naye ka nsembye okwebaza Makka Madiina okuba nti batuwadde umura mu butuufu ekyo ekirabo ekisingayo okuba ekikulu nange nga famire yange tukola nnyo netutambuza abaana baffe nga famire nti nebakola empaka za Quran era naffe ekirabo kyetuwa kiba kya umura naye oluddako naffe tujja kwetema nti empaka za Quran eziddako sebo Dr. Nsubuga ŋŋamba nga bukyali nange neeteeketeeke nange Quran competition ezinaddako nja kuwaayo mala umura insha allah bwe naba ndi mulamu ate mmaze okukyetema abaana bange baabakiwulira era ola naliko ku bira yali birayi ku pal fm nesanga empaka za Quran bweso naye bampya zikyagenda mu maaso ne zinnyumira era omwana ne mugamba nti nange bwe baasibagana ne mbagamba nti aa nkuwadde naye kino olwedde kiyise omwaka okuddako insha allah nja kujjanja etabifaananga nne akatwala abantu bana e Makka naye nga bafamiry ate nga badde bali nawe twabadde mu kintu nga kino bwe kiti nga naye kifo ekyaffe kibeera fact tutambulira mu famire fe tubeera mu famire mu Christmas time tutuula ne tukosoma empaka za Quran baseeka abamanyi ne bajja ne batusala empaka yenna abaasinze mu mitendera gyonna ne tugamba kati nga Mungu bwe yampaka akatono niŋŋamba akamba twala ate bongere okwagala Mungu yaabwe bane mwebale nnyo okumpuliriza mbaagala nnyo abakyala bange mbaagala nnyo twongere okuba abakyala abawulize abakyala bali awabafumbo abakyala n'abaana tubabuulirire abakyala tukyayagala kubuulirira abaana basiraamu abaana baffe ne bafumbirwa nga situbabuuliridde ne babeera mu mafumbo fumbo nga sibalina mpisa naye nga baga mwana musiraamu n'abaze n'abavubuka bawasa nabo tubabuulirire basobole okuba nga basobola okuba n'amaka agasanyusa era ageeyagaza assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu waalaikum ssalaamu warahmatullahi wabarakaatu tweyanzisa obubaka obwo obuvudde wa minisita wa Kampala Hajjat Mussa Kabanda tweyanziza nnyo tweyanzeege akaseera kano omukolo gutuuse kukulayimakisi yaago mukkirize mu dakiika zino zennyini ate mpite mukadde waffe sheekhu Tariqa sheekhu Ali Sulaimaani Mundu abeeko obubaka bwatuusa eri habari eno era ndowooza wanaaba amaze insha allah nja kuba mbabuulira ekiddako bono bona bukwa allahumma maulana la ilaha الله الله مولانا لا إله إلا الله كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى ونحن من الآمنين حماة الإسلام وحراس العقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sawa mukadde waffe Supreme Mufti awamu n'abakungu bonna abavudde mu ofiisi ya Supreme Mufti bakulati abavudde mu bitundu byammwe nga bwe babatulaze abamu abebitiibwa ndaba bangi nnyo kyemaani wa tariika
Alhaji Sulaimani Badr Sinani, mukadde wa fi Abul Muridi, Sheikh Abdul Malik Rukwago, mukadde wa fi Speaker wa Tariqa, Sheikh Abubakar Bukuru, Nujumul Huda, mwenna abasobodde okubaawo. Alhabib Asayid Al Aidarus okuva Emoshi, bamridi mwenna abavudde Jinja wala n'okumpi, abavudde Kyazanga, abavudde Jinja n'abavudde walala mwenna mu Bulemeezi, bamridi abasobodde okubaawo kubanga guno omukolo gubadde gwammwe. مقدم الكبير الأستاذ بدوي بخلفاء بخليفة منا بطريقة أكتوالي داوامو ميباري أكجا نينمو حاجي يوسف دايركتا شيخ ورمسجة واماني الله كوانغازي نغا أولي واماني كوبانزي نكويني مريزا منيو nengera joraga atenga joraga jenari njagara oragi. Mungu akusoze bashekhe bange mwenna bahaji bahajati okuva okumpi newala oluvanyuma lw'ekiramuso kyensose, omukolo guno ogw'ekitiibwa nja kutwala omukisa guno okumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okutusobozesa oba okusobozesa Haji Yusuf oyo omusajja gwora banga rajulun yuzaki nafsahu, musajja atukuza omutima gwe. Orabanga dunia techa atunda mu maaso ge, akolerera wajhullah buli kyonna kyakola akikola lillah. Sheikhe, nga sinaba kuyinjira mu topiki yange, tulina bahurasa la aqida abanene bali wano babiri wano, bano basajja bamayinja basabye musitukeko katono mubuzeko ku Supreme Council, gamini super supreme. Abo ennaku zino be bahurasa la aqida, bonna wetubeera wonna tewali kyonooneka, kale atuwayirize era bajja kumanya nti baba wayiriza. Abanene we bali wano, abaami n'abakyala, abakyala bahajjati baffe mwenna ngaba mutahabuna fillahi, ng'abantu batwarika, abantu abamanyi Katonda n'omubaka we sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, njagala okubategeeza nti wonna wetubeera tetulina mazallatul qadam, tetuseererangako wadde ekiro n'emisana, tukola ebintu nga bya misana tuku. N'olwekyo ayagala okutuwaayiriza atuwaayirize, kubanga bangi bameka be bawaayiriza. Ayagala okutwogerako ebitajja atwogereko ne Rasulu sallallahu alaihi wasallam, era naye bwe batyo bwe baamukolanga. Abebitiibwa mwenna mu maaso ga Supreme Mufti, ntwala omukisa guno okwebaza Director Haji Yusufu olw'okututegekera omukolo ogw'ekitiibwa ogufaanana bwe guti. Oluvannyuma lw'omukolo gwa Allah subhanahu wa ta'ala nga gwakumwogerako abantu kukola dhikiri, teri mukolo mulala ate gwa kitiibwa gwenkana mukolo gwa wakitiibwa Nabbi Muhammadi. Mu mikolo gyonna mwe mukolenga bwe mwagala, naye teri mukolo guli waggulu wa mukolo gw'abantu kutuula kutendereza Katonda waabwe, abantu kutuula ne basaalira Nabbi waabwe n'okwogera ebimufaako.
era bwe giba miezi omwezi ogwarabiol awali bwegukuyitako ng'olemereddwa okumanya ate ekitiibwa kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okwongera kukumanya okwo kw'obadde nako ebbanga ly'omwaka okuva ku mulundi guli ku rabiul awali bw'olemererwa okuba okwongerako kukumanya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mwezi gwa rabiul awali fakad khasirta oba ofunye khasara nene faya khasarata nafsun fi tijaratiha lam tashtari dini bidunia walam tasumi kyengendereddemu teri kufuirwa muntu asuubula nafiirwa yenkanankana na muntu amazeeko omwaka nga talina kyayongedde kukumanya nabbi Muhammadi okumanya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kukulu kuba Allah subhanahu wa ta'ala yatuma yatuka okutuma Jibrilu alaihi salatu wassalam najja awali nabi Muhammad namugamba nti ya Muhammad inna rabbaka yuqri'uka salam owange gwe nabi Muhammad Katonda wowekitiibwa akuwadde salam eyo salamu yali egezze kwenkana wa olwaleero ab'ebitiibwa mwebali muno naye wakitiibwa kiiga okisuubira nti yakuwaako n'agamba nti bw'otuuka wagundi mumpeere salaamu mukulembeze wa ggwanga honorable minister abadde wano abanene abali wano aba ofiisi ya supreme mufti ani yatumako gy'oli n'agamba nti bakuwadde salaamu gundi akuwadde salaamu naye allahu khaliqu samawati wal ardi waman fihinna atuma Jibrilu namugamba gendo nabagambe Muhammad nti inna rabbaka yuqri'uka salam katonda akuwadde salam salam yali yenkanawa wayakulu laka naye musaluvanyuma lwe salamu eyo katonda akugambye nti in kuntu takhadhtu Ibrahima khalila fakad takhadhtuka habiban bwembanga naddira nabi Ibrahimu nemufuula munywanywi wange habiba yani khalilu llah munywanyi wani wa Allah subhanahu wa ta'ala katonda bwabanga yaddira Ibrahimu namufuula munywanywi we namugamba nti fakad takhadhtuka habiban gwe njagala otegeere ng'ate ogwe oli mwagalwa wange aba babatu abamanyi nabbi yetuma yekka ate mubeeranga kumpi mwetegerezanga ayinza okutenda nabbi n'aganirayo n'agwa n'okugwa naye ng'ebigambo bikola ki nga biyiika buyiisi allah subhanahu wataala agamba nabbi Muhammad bwembanga nze naddira Ibrahimu nemufuula munywanyi wange gweolwaleero nkufudde mwagalwa wange nabbi Muhammad mwagalwa waani so si allah mwagalwa waani wa nabi Muhammad Muhammad ye mwagalwa wa Allah ani ayagala Allah yayagala so si kugamba nti nabi Muhammad yayagala nyani ne wankubadde nga ate bwe kiri naye ate wano katonda amukakasa nti gwe oli mwagalwa wange nayongerako n'agamba nti wama khalaktu dunya wa ahlaha illa liuarifahum karamataka wa manzilataka indi nze sitondangako bantu na majini na malaika na bitonde byonna teri kyabintonza wabula kwagala mbitegeeze ekitiibwa kyo gwe nabbi Muhammad gyendi nze nga katondawo katonda yatutonda abantu n'amajini ne bamalaika ayagala kututegeeza na kutulaga kitiibwa kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyalina eryani eri Allah subhanahu wa ta'ala
teri nabi yenna yali tamanyi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era katonda abagamba nti wonna buli yenna nabi anajanga nabi Muhammad tandaba kujja otekwa kukiriza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoke nkufuru omubaka bamalanga kukikola naloka abafuru ababaka era buli nabi yenna yayogeranga ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngabwe boyogera ku muntu ngomulaba nti supreme mufti wuno naye ate yali tandaba kujja naye bonnanga bali aweya ku nabi Muhammad ate bonnanga bakikakasani sawa yonna atera okujja sawa yonna ajja era buli mubaka yenna Allah subhanahu wa ta'ala yamalanga kukola ndagaano naye nabi Muhammad bwana ajja ngaze kumulembe gwo ne mukuteeka ko nga bwe nateeka Haruna ku nabi Musa onofuka Haruna notofuka Musa bannabbi bonna ne bamala okukkiriza agamba tukkiriza ya Allah fe tujja kubeera bakhalifa wetu tubeere wansi w'ebigerebe tukwate engatto ze nagaye kale nkufudde nabbi so sigamba nti bya bintu byakwejjala baata bwejjala basintu nabbi Muhammad kwetenda bwetenzi nedda katonda yeewomuwa amakwamu ago n'olwekyo abaga amugamba nti nze nakola duniya n'ebiriko byonna kubalaga kitiibwa kyo liuarifahum karamataka wa manzilataka indi kubalaga kitiibwa kyo n'eddaala ly'olina gwe nabbi Muhammad jendi naye eddaala lya nabbi Muhammad abantu mu butuufu mulimanyi eddaala nabbi lyalina mu maaso ga Katonda ani amanyi nti nabbi ani alinayo omuntu yenna gw'amanyi kitonde kikyomanyi ekiri okumpi ne Katonda oba Katonda nga kitonde akyagala nnyo okwenkana nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe kyomanyi mu bintu byo olwokwogambe nti bwe abantu be batudde bagenze kwogerako nabbi Muhammad bagenze mbu bamusaalira Katonda agenda kubookya omuliro kuba bakoze Abubakari kyataakolako ne Umaru kati Umaru byeyakola byonna gwe byokola Abubakari byeyakola byonna naffe byetukola era ne nabbi na Abubakari mwali mwagala agirenga batulenga entuula bweziti ku bizibu bye byalina obusiraamu bye bwalina mwali mwagala babituule kati bwe tubaleetera hadithi nga baali batuula gwe oli muzibe tobuuzangako bantu balina maaso nti owange hadithi ziri luddawa naye obeera eyo ne weejabaata n'otandika okukuta obujingidi kubanga oli eri gye bakwatira ebigambo bayitayo wa bakiyita kyoto kyairimu nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti abantu abo bagendanga kwetuumatuuma amannya amalungi naye buli luvannyuma lwa myaka aga ng'amagamanya erinnya livaawo ng'ate bafoomingawo eddala nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti bwe batu babajjagijjanga ogw'okwetunda mare ne batubeera simaji supurimu amine nani babaita bibiina byabo amiri umma eri amiri daula eri amiri simanyani simanyabereki naye buli luvannyuma nabbi abawagala nti myaka ameka ng'ekyo kibuzeewo ate nga oluvannyuma lw'akaseera katono ate ne bafoomingawo ekirala hatta yakhuruju minhum masihu dajjal hadithi bwetyo bweggwayo nti okutuusa masiihi dajjaali mwabo mwagenda okufulumira mubo n'olwekyo buli kabinja akajja manya nti ogula linnya lya masiihi dajjaali agenda kufulumira mummwe abasiraamu batudde yusalluuna wayaqra'uuna alqur'aana wayajlisu lillahi walirasulihi oluvannyuma nemujja nemugamba nti ibtadau fi ddiini wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi nnaari mungu agenda kwokya abasiraamu bano nga ne supreme mufti mwali ne sheikh abdul malik oli omusajja omukadde naye amwokyera obwereere ti yamwokyeza olw'okuba baatudde ku lwa nabbi muhammadi n'olowooza nti omanyi nabbi Muhammad abantu tebanna bakutegeera nabbi Muhammad tunaakole tutya abantu bategeere nabbi Muhammad
abatu nebo mukungana nemuje wa Sheikh Yusuf wano nemugamba tugenza kusalira nabi yetu ise nemutuka wano nemusoboba mulyango guma abtadi wende imla bismillahil aliya negugwako nabagamba nemugamba nto mukoro gukomya wallahi olwo tukubu banabi Muhammad ogwo omukolo gubera mufunja ibada ibada yenkanakana ne ibada eba malaika kusalirani kusalira nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bumusomusawo zange tumutunulangamu muno mutunula banene sheikh oyo yesema property ate simukubira kalango yakubadda kalango ke bakadde banga bebitiwa nabi Muhammad wallahi abantu badabye nnyo wallahi abantu badabye nnyo okubeeranga nabi n'obazaali bwange oli musiraamu n'okulanga oli musiraamu neweetegeerera naye abasiraamu ne batuulanga batudde ku lwa nabi Muhammad ate nga ogamba nti ye nabbi wo naye okutuula kwabwe nga basadde ne salaatu dhuuri ne bamasheekhe batudde okukakasa nti kye batuuliddeko gyekiri gwe n'ogamba nti abo bonna kye batudde omukolo teguliimu mu busiraamu mu busiraamu temuli kutuula ku lwa nabi Muhammad muli mukutuula kulwani abantu batuule kulwani batuule kulwa amiri daula nga asobola okuyita abantu oli ate naje n'abalala n'abagoba amiri umma bakadde bange abebitiibwa mwegendereze nabi Muhammad wallahi abanadamu bwe mutaweerwa mujja kuvaamu mu duniya muno nga musigadde namanya obusiraamu nga temulina nagwo mulembe nabi yaguranga nga n'emizikiti giribeera mingi nabi sallallahu alaihi wasallam bwati si bwagamba yabununa masajidahum wahiya kharabi min dhikrillah emizikiti genda kubeera miyitiri buli luguudo kuliko emizikiti wahiya kharabun min dhikrillah gyonna nga mifu temuli kiyitibwa dhikirullah olumala assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah nga bonna babutika amatama kubanga imaamu abutisa amatama kati abana dako bakoleki bamamumba bakoleki eriyo astaghfirullah aliyyu alazim omwana adamu okubeera nti abantu bogedde ku nabi amini bamaze okutendereza katonda waabwe ow'ekitiibwa gwe noddaawo noosirika eriyo owettima okusinga gwe kale gwe oli imaamu obasaziza omaze osomera banatina fiduniya hasana wafil akhirati hasana wakina adhaba nnaari naye osomera mu mutima n'otosomera banno tomanyi shekhe supreme mufuti ono wasomanga nnyo hadithi eyo naye kasita wayinjira mu bahari eyo shekhe shekhe no ama abantu ate n'obavaamu nga tobasikoze ki nga tobasabidde shekhe hadithi eyo nga yali yakwata yonnyo sigo wabisomanga nti fakad khanahum aba bakoze ki aba bakumpanyiza naye bameka be basaza ne bava mu muzikiti nga tebabasamidde dduwa nabisiibwa yagamba nti aba bakumpanyiza emizikiti emeka gye musaaliramu ne batabasabira dduwa lwaki abasaza n'atabasabira dduwa tolabanga abaali na fitina n'abasaba ate sente muleme kuva mu muzikiti gwe nga temubuwadde sente mulete sente eyo ye sunna ye nabbi gye yakolaki gye yalagira bwatyo yalagiranga basahaba ba Abubakar wa Umar Uthman mulete sente obusiraamu bwetaga kutambula Sheikh Sulaiti bwe batyo bwe bannabbi bwe batyo bakolanga ye nabbi yabisomesezaawa bakadde bange ab'ebitiibwa tufune adabu tufune adabu kino ekibinja kyaffe ekyatwarika kisomesa baana adamu kukola ki adabu tubeere ne adabu eri bamasheekhe baffe tubeere ne adabu eri bakadde baffe tubeere ne baadabu eri basiraamu bannaffe tubeere ne adabu eri nabbi waffe tubeere ne adabu eri Allah subhanahu wataala naye neetaatawo yennyini tomulinaako adabu omugamba n'okumwasa
Oba tosobola kwasa tata wa tata wo jango ya sowe wange nange nkwasi zuu. Okwasa mukumanyi. Kukukuba mchibwara atomu. Chibajone chikwana na chibajone chigwamuli. Ofwe kuba gani de kubidia. Banda shekhe abana dam atene bagana ate ebintu ebintu babera nti bwe batu bwe babyagala nga tebagalira ddala kuwulira kikwatagana na nabbi Muhammad aadaullah wa aadau rasul walladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu nemunyiza katonda nomubakawe abantu bakunganya kulwa Allah bakunganya kulwa nabbi nemutandika mubateka ko biki la'anahum Allah ata fi dunya wal akhirah katonda yabakolimira nolo chobamulirango olumunga nange ngambe katonda abakolimire katonda yali basoso okubakola la'anahum Allah katonda yabakolimira fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban alima muhina ataba tekedde ebibonderezo ebinyomu basana batyo twaiza kujoga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati abantu bavuri babadde wano nga betegekera mukoro guno abantu bakiddi wano kumacha kulwa nabi wabwe wallahi tukuliye taga kugwawo bachayagala kuulira nabi wabwe bakumusalira oluvanyuma ngojoga manti ababadde jindi jagenda bona kulohu finnar ibtadau fi din edini yiyo obeya nabi Muhammad bwebanga ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sahabi rasulillah baturanga nebejukanya edini za edini yabwe ngamwe bo mutudde kukola ki kwejukanya kubikwatagana nani na nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bejukanya ngabatia jalasa nasu hadith min ibn Abbas radiyallahu anhu jalasa nasu min ashabi rasulillah erane echo temuchimanyi jalasa nasu jalasa mina ashabi erana chote muchimanyi ntibatuula abantu muba sahaba abannabi yatadhakaruna bainahum ngabejukanya bikwatagana naki ne dini yawe fakala baalum omukubo yasituka nayogera ngakati nze bwenjogera nagamba nti takhadha ajibtu anna allaha takhadha Adam Sofia nzemu bintu nabbi mchatu somesa na madara na makamu sira banga yukatonda makamu ge ya wanabi Adam alayhi salatu wassalam oyo naso matopic nga yali yani oyo natu tashekh omulala najja abo wakumeka ajabani anna Allah takhadha Ibrahim khalila Naga manze teri chinyache chinewunyisa nga katonda kugamba nti Khaliluwe munywanyiwe ya Ibrahimu katonda kukufura munywanyiwe echo kitono naimu manyi mwaita Sheikh msaje ya gazi yao ku Ibrahimu buli muntu naga matu wallahi Ibrahim Khalilullah umara naga nasituka naga mugochaga mba Ibrahimu te ajabani anna Allah takhadha Musa kalima Ibrahim yayogera kone katonda direct bwali. Musa takhadha Allah Musa kalima. Katonda yawachi tiba che wanabi Musa techifanagana na Jabira barara. Yatuka okubera anti nabi Musa teyetaga kumpi na malaika okola chi. Kumujira wabula yeye nyine ayogera direct. Ne Allah subhanahu wa ta'ala. Aga makamu nani yali agatusema. Gosinzi za katonda no gamba mboro kumosara nyo osara kone katonda yali akuzemuko Musa shekhe yali ayogera direct ni Allah shekhe mubulizo wo kusatu na tenderezani Musa alayhi salatu wassalam omulala najja wo akumeka ajabani anna Allah bali mulukungana batudde ngakati bututudde ajabani anna Allah takhadha Isa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam mumcheu nya musa musa yali ali na mama we oli yali ali na tata lakini isa
اتخذ عيسى روحه وكلمته ألقاها إلى مريم moyo gwa veri katonda subhanahu wa taala natuma jibril naga mama maria genda ofuise wanu mukimeme cyane nafuwa mu mutima moyo gwa imugwane gwa nabiani isa alayhi salatu wasalam nikugenda mu rubuto rwanu rwani rwa maryam alayhi salam ebyaji tawawo nanyo nanyonyola maryam yali atya no rubuto nabiki nabiki topic yali mpamvu فدخل النبي نبينا ينجراو نبي اجينا كوباغاما انت ابتدات في الدين وكل بدات ضلاله وكل ضلاله في النار ايش تشمريندي دي ابو ياتوكا يا باغاما انت سمعت كلامكم ابيغامبي بيامين بيكوز wajabakum nokwewunya komukombade mwewunya wahuwa kadhalik ate mubutufu bwechali ngabwe mbibagamba bangabwe nabaiba somesa edawe chitu bwechakola bwechiri mpaka norwalero runo nayi konkomero nagamba ala omuntu babagamba nti ala ababa gambeje intabihu kati muzukuke sagala kuogeranga mutunudde wala sagara kuogeranga mutunubuzi musitamie nabi yabagamba nti ana kati muzuku ke mumpulirize naye agamba bani basahaba nenjogera yate nabi mwali mujimanyi kana idha bweyalinganga ayogedde ala sautuhu edobozi lyenga likola ki hatta kaanahu mundhirul jaish ngaberanga kamanda ali akola ki adumireje yakulu sabahakum abagamba bubakered tebara bacheye mani bwatunudde mbagambye sabahakum bubakered olid nabi sallallahu alaihi wasallam agamba ala katumzuke muulire chichichi yabagamba wa ana habibullah kati mbajagalo kubategeza nze ndi mwagalwa wani mwagalwa oyali mafulu bihi babagamba osi mafulu katonda yakola ki ya mwagala so sike nabi sisi nabi kwagalani katonda ya yagala ana habibullah ati katonda ye nyini ya chimutegeza anta habibi goli mwagalwa wange katonda chitegeza mbitondo byo natali nagwe yagamba konti wa anta habibullah wa anta habibi katonda tali nagwe yagamba illa nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam etazichi kuru nagamba wa mami nabiyin sabri mufdo no sanyu kusonga mu rugoro gati olunwe betuba tuogera bwete ate go bitugamba nagamba wa mami nabiyin اتتري النبي شيخ عمران وما من نبي اتتري النبي نا ادم فمن بعده او كبير دره كو ادم امبكا نابجا اولفاني مالواب الا تحت لوائي بغينا كبيرا واسوا بندره يعني وانا حامل لواء الحمد زين دو كستولا بندره يا بانتو اباتي ابا يا ودا كتوندا واب ولا فخر اتتمروزات نيوانا اللهم صل ولا فخر tamroza ati mbewa nilako nabi yabikora ki oro yeyogera bimufako obayogera byabalala wana awwalu safin atenze ngendo kusoko kuulereza kuluna kolwe komera wa awwalu mushafain atenze ngendo kusoko kukirizibwa okuulereza akwali bali bakuulereza agenda kuulereza ati yabakora ki asoko kwanukulwa okuulereza ako abantu bonna baroke bawolereze awwalu safin wa awwalu mushafai nabi sallallahu alaihi wasallam mbiye yogera binji wa ana akramu lawalina wal akhirina nzewe kitibwo kusinga bonna basoka wona nabe nkomerero tabamazeyo ana awwalu dukhuli aljanna nzewe rubero ryo kuingira janna ataba gamba wala fakhar
Ebyo ngate babi kubanga ko kifuba. Oli. Ekintu bwoba tokimanyi oto kifura. Abaana adamu bantu bawola matibagamba bagamba. Anasu adali majahilu. Abaana adamu bakusobera. Ekintu kyebatamanyi ate bakikulangirira koti. Mbu bakikole ki? Bakijjawo olw'okuba tebakitegeera. Bulijjo kyetubagambanga nti abantu ba Allah subhanahu wa ta'ala mubaleke buli kintu kyonna kye bakola bakirinako dalili. Temulowooza nti tuli beebafu ate tetugwangako ddalu. Ebintu ebibadde bikolebwa emyaka n'emyaka bye bituufu. Abekolera ebyabwe nga bwe baayawukana ku mugendo gwa Ahlusunna waljamaa ekyo mukikwate. Khuduhu anni. Nti buli yenna apinga enkola eno nga bwe mukola eno yenkola okuva edda nedda yaba Ahlusunna waljamaa. Buli yenna agiwakanya si Ahlusunna waljamaa. Oyagala oba toyagala si ba Ahlusunna waljamaa. Kati. Era si basalafu. Basalafu swale. Si beebano. Basalafu swale. Fwe betugoberera. Basalafia. Alwahabia. Almuasira. Mwebibyo namu bimanyi. Kati mugoberera baki. Wahabia tulmuasira. Basalafia tulwahabia. Olibi. Kabinja gundi. Katekebwa wona bantu gundi. Nibafuna sente nibakofominga wo. Kajekaze katandiko kafuwa za abantu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Kabavume kabachanka lenye mirimu jamwe. Ibada bo siba. Bwachi bichibia musiba. Bo sarako. Bichi swala mucheleze musiba. Haka tugende kwa kari muziki. Ani ya bibarari kako. Waganka tusari renda bi. Obo bukafiri. Bukafiri wenyini wenyini. Ranga mwenamwe mukiri za sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nolecho bakande man. Mweberere mu mumanye nti abantu abavubu abenjigiriza yennaku zino bebaya ukana kunjigiriza enkuru enkadde. So sigamba nti abakadde nti ate bebaya ukana kubaki kunjigiriza eyekivubuka oba muntegede. Yes, abavubuka bebaya ukana kunjigiriza yabazeyi. So si bazeyi nti bebaya ukana kuzi kakati abavubuka bebabanga bebaya ukana amina abazeyi bebaya ukana kubani yasomesa abavubuka yani. Era abazeyi abalinanga abalino bushukuku ere eyo jebagwa era ne baba yingiza mu bushukuku bwabo okubusa buli kyokolaga nti ekyo tekiriyo buli kyokolaga manji se kyetu nonde huzu tusalimire tusfunde mirundi esatu eyo bida suzu mirundi bulungi. Ashhadu an la ilaha illa Allah sanagati zuduwa za Muhyiddin amin ga za Imam Ghazali izo bid'a wa kullu bid'atin dalal. Nono kusala tusome bismillahir rahmanir rahim bid'a wa kullu bid'atin dalal. Baula mabatugamba wa ma kutibat illa litukra bismillah ti yawandi kibwa walimu tifoti ayonti aye soka kwa alhamdu illa litukra wabada yawandi kibwe kwaliti esomebwe bachi mujireka. Lwaki mujireka? Lwaki mujireka musala ne mutasoma bisimillah? Nolwekyo fwe enkola eyaffe temuwakananga n'abantu ngaabo. Jwala kaumu niyam bebafu baki mumutuukanga mu swala kasagamba wairi malobe ale walalalin nga mugamba amin nga gwogamba bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ekyo mukikutte. Eche techiba mara kumarako mwaka guno. Techiba mara kumarako guno mwaka. Tu agara kufuwa une Supreme Mufti ayogere. Ayagara genda walala. Norecho. Baba gamba walallalina amin. Nga gamba bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okugendo kumara keswara. Mbara amira. Temuvanga kunkore nkadri. Temuvanga kwa ilmu latek. Mwe musoma bismillah nga musara. Mwe musoma kunutu kusubhi. Mwe musara musabira batata bamwe n'abasiramu bonanga bafudde. Mwe mufuka amazi kuntana ne mumansira ka amazi. Mwe muwerekera munamwe ne la ilaha illa Allah. Ate mwe mukolachi mumuzika musombera banamwe talqini.
mwe buli kintu kyonna kyemurabanga bazze ne bakikuba mukasa muwuliranga bakikuba ekyo kyekyammwe mukiwulidde ekyo kyekyammwe kyemuba mukolaki mwenywezaako bwe babagambanga nti musome kale mukakanya amaloboozi musome kyama nga mumusulamaki musobole namwe okubalwanyisa kaumu niyamun abasajja abebafu inshaallahu taala tusaba allah subhanahu wataala abasasula obulungi bungi Haji Yusufu oyo Mungu akuongera amaanyi kuba kino kyewakoze sheikh kigambo kinene ne basomesa banno ababadde ne fikira efaanagana neeyiyo bonna nga wabagambye ne bakkiriziganya ne mubeera bumu ne baleeta n'abaana ne muba ne mutesitingira wamu wallahi bonna basajja Mungu abawangaze Mungu abongera amaanyi n'amasomero bwe gati abalina ssente mutukolereko ku masomero agafaanana bwe gati bwemubatete mulina busobozi mwegatte ku basajja bano abalinagana amasomero tusobole okusomesa abaana baffe mu bulungi abasomesa baffe abasobodde okubaawo mwenna tubeeyanziza mwebale okusomesa abaana b'abantu abaana ba umma abaana b'eggwanga nemubayigiriza ngeri ki gyebasobola okuwangaalamu muno mu nsi ne ku lunaku lw'enkomerero bafuniramu wa abaana bwenna namwe tubeebaza abaana baffe mwebale okusoma obulungi mwebale obutayona na ssente z'abakadde bammwe amasomero gano amasiraamu ng'ate gasomesa n'oluzungu masomero tugasaasira nnyo kuba ga bintu bibiri amasomero yinza okwesiŋŋana ng'abantu abaana abasoma kintu kimu naye ate ng'abaana baagudde naye ate abaana abasoma ebintu ebibiri eddiini n'oluki ate ng'olaba abaana bakoze bulungi n'olwekyo ebizi zonna tumusaba katonda subhanahu wataala ayongerenga kutwanguyiriza bwanguyiriza abaana abakoze obulungi katonda ayongere okubawa okukola obulungi bakadde baffe mwenna abasecurity ababaddewo mungu abatusaasirire abamawulire allah subhanahu wataala bawangalize ku mirimu eyo aba kamera namwe katonda abongere kamera endala ate ez'omulembe ezisinga n'ezo inshaallahu taala abaana baffe abawala n'abalenzi tubeyansiza nnyo okubeera abaana ab'empisa okutuusa ne mubo mubuddemu abagenda okukola umra ekyo kyengera fadlun min allahi yutihi man yashau lino essomero lyaffe era abaana bammwe mwenna mukole ki era nze singa nkyazaala sheikh baalindabye kuba buli mwaka obwana bwange obuto bwonna nabulirezi naali bulese wano mujagenda ne sheikhe kati saawa eno sikyalina subhana rabbi sikyasobola bannange munsaazire sikadde allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar mukirize ate twebaze mukadde waffe sheikh tariqa sheikh ali sulaimani mundu olw'ebigambo ebyo byatuwadde olw'ebigambo ebyo byawunze nabyekidaala sebwe tukweyanza allah tusasulire mumuseera budde nga bwe bufaanana obudde nga bwe bufaanana mukirize ate era omuzindaalo guno nguze eri mukama waffe directa dr yusuf nsubuga ate abeere nga atuyitira mufti tubeere nga tumaliriza omukolo gwaffe insha allahu taala bisimillahi rahmani rrahim mutusonyiwe tuwanvuyizaamukko naye katutuuse ku nkomerero yayo omukolo guno kadafe supul mufti wa uganda tugenda kusaba sebo beko bigambo byo tubuulira ku luhadhara eno naye mpozi no nja kukwongeramu n'akalima akalala omwana eyali overall kubanga betwakola abazungu bagita concept paper endagiriro ya competition zino yalimu ebintu mukaaga ng'omuntu waddembe okukola ekimu oba ebibiri oba ebisatu kati abdulhamed ng'ate waaja agenda ono yakola ebisinga obungi kuganga bituli bingi mwese n'abeerayo mukurani n'abeerayo mutajuli n'abeerayo katukakana n'abeera ovaro twagala omukwasa ebbaasa yakakadde kalamba era nsabe n'abalala bajje waliwo namboze sofiya afune ku birabo ebiri awo njagala n'okuyita omulala sebo mufute naye ojja mumukwasa namboze ajje twagalayo ne
Abdunur Mapipi. Awo wana wangu devida mbiyangwe, abayizi mjewa. Nanyonga Nassim. Babere stand by mkado wa fumutu manaba mzoo kugela vya yogela kukoro guno. Haba kuwasi na vila wivyo. Yes. Na chiti nobu wembo fusebo saba mkado wa fe. Oyogela kwe Jeffries. Na abayizi abo kedua akonga mwine vila vya mwe. Nabengende wa mufti njagala kuri organizing chairman Maulidi 2004 sema chairman wangu we munyonyo duje mpangalira ajiru chams karwadde الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في محكم التنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي ذكرا وكاد وفي شيخ طريقة وكاد وفي شيخ أبا المريدي أتينغا تورا كرشي كولكورو وواهي أتو كبار العلماء شيخ عبد الملك وقاضي أبا سودو كبيرا وانو abatu anjuri dwa wano Secretary for Religious Affairs Chairman wafe amtahabuna filla mukirize naboweza ba government ya wakati ni ya saba sajja awamu ni director owa directors baje agenda n'okulemberwa Haji Sufono mukirize robudde ni Jumul Huda baje ogeddeko bala msine kya mse kirungi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Vakwira nti tulimbuweleza nitwa itwa kanya mchivina cha fiji baita majma al-ahbab chomu kufi wa yogira amalidu abalala ibigawa vya sheke mundu vya liba debitu malida kubango lwalero akose dobozi itali ya bulijo Noe chishek tukweba ziza. Uwebi gambe vyo. Uwako uvo. Bensubi ranti uli omu. Abu uli deburunji. Echangi chimuchoka. Kwekweba za. Haji isu ufono. Uromu limuguno. Haji sikwebaza olw'okuteekera teekera embeera eno tubaddewo emyaka mingi n'ekino kye kibali kitubulamu kino
Nja kusaba abalina ku ssente ate tufune secondary. Mbadde njogera ne mukadde waffe tulina ekifo ewakisi kyetwagula naye ng'ekigendererwa kyaffe kya kuteeka mu ssomero. Nasinga omwana ava wajagenda ng'ayogera ku nnabiyi asaalira omubaka ayogera Katonda we omanyamanya nti wava wano ayina genda gingi ajagenda Mungu abanga akuwadde obusobozi obutukolera ekyo tujja kuba tutuuse ku ntikko. Tetubadde na mbeera eno era mbategeeza abasamba Uganda abakkiriza mu mbeera eno temukyalina kwekwasa. Bowulyanga nabbi omwagala nnyo oyagala ebikolebwa byolaba nga bwe busiraamu obwannamaddala ajja agenda wuno atulaze ekyokkola. Ne mujja wano ne mulaba ebikolebwa bye mwagala bye muwangaaliddeko ate we muddayo abaana bammwe abazzukulu bammwe ne mbatwala mu ssente ani. Kiba kitegeeza nkyoyagala tokyagala otulimba. Twagala tujje wano hajja agenda tumunyiye abaana oba akola branch ndala naye agikole ki tuvuge nti watutanula bye twagala byeyokola abaana baabo muwulire bannange bwe munaakola ekyo mujja kubanga tweyambye mujja kubanga gye twagala ddala tukyagalira ddala kubanga ebintu bisatu nabbi byatukubiriza wano weebiri yagenda addibu auladakum ala thalathi khisal mugunjula abaana bammwe ku ngeri mmeka esooka qiraatu lquran kusoma ki tekiri wano ekyokubiri hubu nabiyikum okwagala nabbi mukyakinoonya ekyokusatu wahubu ahal baiti rasulillah okwagala abantu b'ennyumba ya nabbi ki ekisigaddeyo biri wano wajagenda. Tukwebaza obuteekookoota kookoota kubanga abantu abo babeera mu kintu naye nga tavaayo banampa abaana tebampe baana aa gwekola ekikyo akuwa akuwe atayagala akole ki atwala awalala ajja agenda weebale kuvaayo. Oyo musajja yali tiyali nnyo weeno oyo gwe mulaba oyo naye yasima omugugu n'obukete bwonna yagenda nabwo teyadda sala ala nabi kyovalaba nti abantu abayigirize ye waayingira mu kintu takiyingiramu kugulu kumu nga kuli eno amala kisoma oye mumbasa tavaayo edarasalaamu tavaayo woga agenda bugenzi okwera nga tamanyi kikyayagala akati munywevu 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 weba nkokoto eseminti ono abeera mu mazzi waaki wota seminti yoyo kaakati ajja agenda weebale okunyweza ekigambo n'olwekyo muwagire kino kyekyaffe muwulira kino kyeki kikirimu sesanga abantu kyalina abantu situlina oyo sesanga muganda wange muleete abaana wano basome agambye agenda kuleeta abaana bana omwaka ogujja insha allahu taala sala ala nabi sheikh tarika ageeta kyalina maanyi naye abazzukulu gye bali mungu abatuleetere embeera eno gye mulaba fe mwetwakulira sheikh emundu bwe baakulira kwe kulaba nga abantu balimu obuntu bulamu. Elimu evuma mukaddewo ekafuwaza mukaddewo
emuyingizo muliro eba yabuntu bulamwe notwalo mwana asumidi nakanga ja gubuchosa tosalanga ko isalanga ko atoyina byosala yogera bimona gwe natwala kusoma ari kada mfuda tosalanga ko ngani sola zenda jimuyigiriza nti ilmu yomuntu bulamu abantu abensa yeno twabadde eggulo ku lwokutaano ne tulonchinga ne maama Nnaabagereka ekigambibwa nti obuntu bulamu yebadde topiki obuki ebintu byonna kaakati ekibyonoonye tewakyali buki okola ekyo olinga atali muntu mulamu oyinza okumba amasereka abakulu nga bano n'ogandi ono wakuŋŋaana wano basaale agenda ayende agenda bbe okusinga okujja okwogera katonda kiyinza okukuvaamu ngaoli muntu mulamu eri bulungi ku emyaka gy'alina gyokka gikusaamu egigyo ilimu gy'alina yokka egusaamu eyiyo ng'ate nabbi yagamba nti al musilimuuna la yajtamiuuna ala dalal osiraamu tebakuŋŋaanye ku buzi bani bava e Masaka oli sheke mbazira avudde Masaka ono we Masaka ono waawa ngabavudde Dar es Salaam nga baze ku bubuze kyekibaleese bavudde Kenya nga baze kuŋŋaana ku lwabubuze nabbi yagamba nti bakkiriza tebakuŋŋaanira ku kintu kya bubuze tisoboka tisoboka nolwekyo tubebaza hajja agenda amufaanana nti tumuwagire tubeere nti omulimu guno gutambula bulungi mbage nti erimu ya leero esheekha ali mundu esigenda kuirimula irimu kubanga byonna ebisinga bitubulidde kiri gye muli okussa mu nkola tuli ani gwojjako eddiini ani gwojjako enkola muwulira aseeka gundi yagambye gwegoluseeka wanagamba nga gwowuliza buliiza bwekiri ekyo almaru ala diini falyandur ahadukum man yukhalil omuntu obaako gwotambula naye nti nesheekhe wange atalina sheekhe we kitaani eki kaninungu nawo tolina seeka gamba gundi seeka yagambye seeka yagambye naye olina okubaako kusheekha nti enzikiriza yange emidiini yange ntambula nayo okusinzira ku njigiriza ngwe nayigirizibwa olwekyo tulina bingi bisingako awo mwebale obugumiikiriza mwebale okujja mu bungi bwemuti saba allah tabaraka wataala ekigendererwa kyaffe mu kino mungu abeere ng'akola ki ng'akituwa tuyosayosa abaana baffe abasobodde okubeera mu competition basomero ag'enjawulo allah tabaraka wataala abawe mubeere ba mugaso gye tuli eri eggwanga lyaffe awamu n'obusiraamu bwaffe kubanti wali mukisa guno okwasa omu ku baana abasinze otajuit overall ayasinze mu masomero 12 gonna mbeere nga mukwasa ebbaasa eno bagiyita kiri muttu kimanyiwaani simanyi kirimu naye nga kyo e overall emwana yasinze mu bitu byonna ebyakoleddwa okusoma Quran okuwandiika ebyaffe ebyomubaka n'ebirala bingi ebifaanana ng'ebyo tumwozaayoza ayitibwa Abdulhamid Kidadizo mutoka wapi to Tanzania nafurahi kuona kati Uganda lumanyi tutwala omukisa guno okuwa ekirabo kino okubeera nga gwe wasinze byonna ebyakoleddwa mu masomero 12 allah akuwe taufik akungire faham ate akufuula omugaso eri eggwanga n'eri obusiraamu okutwalira awamu bisimillah mungayongere obulungi mbeera okumpuliza assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh